Mu nkola ya capitalism eggwanga lyaffe mwe litambulira, waggulu waliyo ssente. Njagala ompulirize bulungi mwene ensonga. Abaddako bandibadde bakozesa ekigambo kya "we lead you", neba bateekawo ekigambo "we rule you". Akulembedde mu bantu okutufutubalako era okutufuga ye Museveni. Abaddako ku ddaala eryandibadde ng'eryokusatu okuva ku Museveni, abalyoyi b'emyoyo, bannaddiini, abasumba, abasamize, abo abasamize, bamasheeka n'abantu abalala. Kisibo kye babateekako, "we fool you", era kye basinga okukozesa. Lwaki be baddako nga oli abadde akutulugunya avuddewo, Museveni? Okuva ku Museveni addako alina kubeera Bugingo, Kakande, Mubajje, alina kubeera Kazimba Mugalu. Ku lwaki be baddako? Kubanga bamuyambako okusiriwaza. They fool you nti teri bukulembeze butava eri Katonda, gondera gavumenti eriko eyekusange ng'oli mulamu. Ku lwaki babeeyambisa ne babeera nga be babaddako? Kubanga kumpi buli lunaku bayina abantu be basisinkana ne babasiriwaza, era balina n'ennaku ez'okusabisa ng'ezo bazeyambisa nnyo okusiriwazibwa. Yensonga lwaki abasumba bammwe bagagga, yensonga lwaki olaba nga amativi mangi, amaradios mangi agaggulwawo ku lw'okubasiriwaza nga geerimbise mu nsonga y'eddiini. Then baani abaddako? "We shoot at you" kamaanyi. Bwe muba muganye okusiriwala, kakati tugenda kubakuba masasi. Era abo baweebwa omusimbi mungi oguli eri waggulu gw'olaba, baweebwa omusimbi mungi ne batuuka n'okwogera ebitaliimu magezi. Era singa bwe baba bakola, babeera basasulwa akasente katono. At least oli owa "we rule you", at least abanoonyezaayo entalo, nga bw'onalaba AMISOM n'abatwalako e Somalia, abadde afuna 60 n'afuna 3000, kakasa bw'atakube masasi nga weekalakaasa. Oli owa rule you aveeko. Okategedde? Oyo wa "we shoot at you" bw'avaako ne wabeerawo onaddako ono abasinga we musiriwalira, bamuyita "we eat for you". Oyo embaka wa parliament, yoyo gwolonda kansala, yoyo gwolonda chairman LC5, akufuukira ekizibu, kubanga omubaka wa parliament aba yakagenda mu parliament, basooka okumwebaza enguzi basooka okumuwa, yakumuwayo 2000 yegulire emmotoka. Njagala ombulire bwasobola okuyambako mu kulwanyisa oli owa "we rule you". Niye owa "we rule you" talina bayawudde. Bano bonna abamuli wansi ng'oggyeko ssente ezimuli waggulu mu nkola capitalism, bano bonna yabategeerera. Kakati inze, igwe ne munnanga akuli awo, yeffeffe abasembayo wano ku ddaala ery'owansi. We feed them all, bonna. Kakati ife we feed them all. Lwaki tubafeedinga bonna? Omusolo ffe tuguwa bano bonna ne basobola okubeera nga badda ate ne batusiriwaza ne batukuba amasasi n'okutufutubbalako. Ziri sente z'olengera eri waggulu mu eno piramidi, ffe tuziwaayo. Ne baba beewola, bazeewola ku lwaffe, naye eno tezituuka. Kakati examples n'ebifaananyi byenkuteeredde, woonaaba osobola okukitegeera, ojja kukitegeera. Bwe kinaakulema okutegeera, then genda kuwangatto.